Erinnya ly'Omukama lyebazibwe. Njagala kwebaza Katonda atuyisizza mu mbeera efaanana bw'eti netuuka akaseera kano tukyali balamu ekitwanidde ntukizza Katonda. Njagala kutwala omukisa guno kwebaza mukulu tiimu mukulu Semwogere mukulu Mugisha olw'omulimu omulungi gwe mukoze olaba nga tusobola kubeera nga tuwuliziganya n'abantu baffe era mbasaba mwenna abantu baffe mu mbeera efaanana bw'eti tusigale nga tuwuliziganya. Let us keep in touch, let us keep connecting, let us keep communicating. Ate mbasaba bwe tuba tucommunicatinga leka tucommunicating ebintu ebiri beneficial. Leka tuleme kubeera mu corona gospel mu lugambo lwa corona. No, ebintu tobitwala side eyo. Let's communicate things that are beneficial. Let's communicate things that are of value. Let's communicate how we stand. Erinnya ly'Omukama lyebazibwe. So saawa ng'eno tusa bubaka gye muli nga bagamba nti bannange tuli bantu ba kigendererwa. God put us on this world for a purpose. Ate Katonda tagenda kuleka kigendererwa kye kubeera defeated by anything of his creation. God is not going to allow his purpose to be defeated by his creation. Ekyo tekijja kubeerawo. So as long as olina omulamwa omanyi omulamwa gwo, you are going to survive. Hallelujah. Kale katusabe kubanga ffenna tumanyi abazimba ennyumba bazimbira bwerere nga Katonda tazimbye. Yes. Father in heaven, in Jesus' name, we are here again. Lord, we put our trust in you. We put our hope in you. We put our eyes on you. We put our hearts in you. We put our ears in you. Our entire life is all on you. So, Lord, you said you will not disappoint us. Still, we come back to you with our whole hope. We know, Lord, that you are still in total control of everything. And we know, Lord, you are going to get us through alive and well in Jesus' name. Amen. Erinnya ly'Omukama lyebazibwe. Njagala okutandika n'ekigambo kya Katonda. Bange ekigambo kya Katonda bwe bulamu. Ekigambo kya Katonda ge maanyi. Emirembe gyaffe giri mirembe si gya ssente, si gya mwami, si gya mukyala, si gya mirimu. Emirembe gyaffe giri mu bisuubizo bya Katonda ne mu maanyi ga Katonda ne mu kigambo kya Katonda. The word is God. So essuubi lyaffe liri mu kigambo kya Katonda. Kigambo kya Katonda kigamba kitya? Zabbuli 118 olunyi lw'16. That is Psalms 118 verse 16. Wagamba watya? The right hand of the Lord is exalted. Mukono gwa Katonda omunene gugulumizibwe. The right hand of the Lord does violently. Omukono gwa Katonda ogw'amaanyi gukola eby'amaanyi. I shall not die but live and declare the works of the Lord. Ndi sijja kufa naye nja kubeerawo mulamu nangirire era njogere ebigambo ebikulu eby'amaanyi. Verse 18. The Lord has chastened me. Ampisizzaako emiggo emikambwe. But he has not given me over to death. Naye tampaddeyo kufa. Open to me the gates of righteousness. Anzigulira enzigi z'obutuukirivu. I will go through them and I will praise the Lord. Era nja kuziyingira, nja kumutendereza. Verse 20. This is the gate of the Lord through which the righteous shall enter. I will praise you, for you have answered me and have become my salvation. Nja kutendereza kubanga onzizeemu era ofuuse obulokozi bwange. Erinnya ly'Omukama lyebazibwe. Kigambo kya Katonda kitugambye nti Mukama omukono gwe gw'amaanyi. Yes, atuyisizzaako obuswanyi. Bamukufa emirimu giyinza okuba nga giyimiridde, ebyenfuna biyimiridde, bizinesi ziyimiridde, tuli restricted, naye tetujja kufa. We shall not die. Tetujja kufa. Naye ate lino lyekkuba ate ery'obutuukirivu, omutuukuvu awaayita n'alyoka akola ki? N'agenda mu bulokozi bwa Katonda. Alleluya. Ekyo ekigambo kituwa amaanyi era kituwa obwesigwe, naye era sitiiru kituwa obuvunaanyizibwa.
ndi newankubadde nga tuli mu kaseera nga tulinga abakubibwa naye Katonda atusubira okuvaayo ng'ate tuli batuukirivu okusinga bwe twakola ki bwe twagendayo. N'olwekyo mu mbeera efaananako bweti si kiseera kyakubaako bintu byeweekwasa. In fact nze nja kugamba nti it is not time to lay hold on excuses. Tewaliwo kati kintu kikugaana kweyongera mu butuukirivu. Tewaliwo kintu kikugaana kweyongera kufuuka ekyo ky'oteekeddwa okubeera. Tewaliwo kintu kikugaana kufunza gap between what you are and what you are meant to be. Abangi tulina kye tuteekeddwa okubeera mu nsi eno naye tulina ne kye tuli olwaleero. So there is a gap between what we are now and what we are meant to be. Naye Katonda tufuukidde ddala ekyo ky'ayagala kukozesa buli kintu kyonna. Ensi egenda kuleeta buli kintu kyonna, ebintu byonna bigenda kubaawo, naye Katonda akusuubira okubeera nga ovaayo nga oli mutuukirivu, oyite mu nzigi z'obutuukirivu, ogende mu bulokozi bwo. So ngamba atya, twala akaseera kano, know what you are, know what you are meant to be. Kati otandika okufunza gaapu eyo, funza gaapu eyo. Ekyo ky'olina ekyoteekeddwa okubeera biteeka okukwatagana, biteeka okutuuka ekiseera nga bye bimu. Olwaleero olina ekifaananyi ky'otuwa mu nsi naye nga si kyekyo, si ye ggwe yennyini. Oli mu kifaananyi kirala, oli mu kifaananyi eky'omuntu ali rejected, oli mu kifaananyi eky'omuntu ali ignored, oli mu kifaananyi eky'omuntu gwe baggalidde ebweru. Eyo si gy'oteekeddwa okumalira, oteekeddwa kumalira mu kifaananyi nga bakunoonya. Oteekeddwa okumalira mu kifaananyi nga buli ntebe n'emmeeza gy'otuulako osayininga cheeke ne kontrakiti. Oteekeddwa okumalira nga bino ebiba kuliko cupa za bbiya naye nga gw'oliko. That's what you are meant to be. Ekyo ky'oteekeddwa okubeera. Kati mu kaseera akafaanana nga kano, ekyo ky'oba okolako, don't accept any excuse. Tokwata excuse yonna, kubanga si gwe wekka olwaleero kati ayita mu mbeera eno. Abantu bangi nnyo bayita mu mbeera eno, naye waliwo abagenda okuzivaamu ng'obutuukirivu bwabwe bweyongeddeko, omuwendo gwabwe gweyongeddeko, okumanya kwabwe kweyongeddeko, sikiiru zaabwe zeeyongeddeko, obuwanguzi bwabwe bweyongeddeko. Therefore bw'oba oyagala okulaba nti nno gwe olina bye weekwasa, tunuulira abali mu mbeera eziringa ezizo naye nga they are improving, they are progressing, they are going ahead. N'olwekyo teweekwata excuse yonna. In fact nze nkugamba nti vaayo kazinga k'ebyekwaso island gy'obadde n'abantu b'obadde nabo nga mufaanagana, nga mugamba someday I will do this, someday I will overcome this, someday I'm going to look like this. Ako akazinga ako ka someday island n'abatuuze baako abalinga ggwe abeekwasa ebintu bye bimu. Kino kye kiseera muveeyo. That one someday eyo gy'obadde oyogerako, let it be today, let it be now. Kyonna bangi bayiseewo, lwaki gwe naawe toyitawo? Obanga bangi bafeesinze ebintu bye bimu ne babiyitamu, lwaki toyitawo? N'olwekyo mu kaseera akafaanana nga kano ng'ebintu bizibuwadde, don't take up excuse. Don't make up any excuse. Don't hold on any excuse. Leka kwekwasa kintu kyonna. Leka kugamba nti bosi wange yatampadde ssente, singa yampadde ssente singa ndi wa mulembe. Kitegeeza gw'ogenda kulinda bosi akuwa essente olwo ofuuka ow'omulembe. Kitegeeza nti obulamu bwo tebuli mu mikono gyo, kati buli mu mikono gya bosi. Bw'oneekwasa omwami ogaye nti omwami ate yatanganya kukola kino, omwami oyo alitereera ddi gw'osooka ofuuka ekyolina okubeera. Bwe weekwasa omukyala, bwe weekwasa obwavu, bwe weekwasa kaakati endwadde neggwawo ddi oteere. So please leka kukwata bulamu bwo kubuteeka mu mikono gya muntu mulala, kubanga omulinde atereere naawe olyoka otereere. Take life into your hands, take things into your hands. Gwe ne Katonda wo, you and your God, take the full ownership. Kaakati embeera ensi gye kasukidde ogikube, ensi yeegenda kasuka
n'ebirala bingi nnyo bijja, and these problems are waves. Ebizibu mayengo bino livaawo eddala nerikola ki nerijja. Mpozi enjawulo erimu nti obuwanvu bwago olwaleero ejjengerize liwanvu lirabika liwanvu, naye naye tulina odiyitamu tugende mu maaso. Erinnya ly'Omukama lyebazibwe. So ngamba atya nti buli kizibu ky'osanze nga ogenda eyo gy'oteekeddwa okubeera, tuula wansi, laba ensibuko yaakyo, laba omulandira gwakyo, obeeko ennono gy'oyiga mu kyo. Ennono egyo giwandiike osobola okuba ng'ogirinnyako ogende mu maaso. So what am I telling you? I'm telling you, if you are facing pain, manya nti pain ogirina. Kiki olina okugattako? On that pain, add reflection. Pain plus reflection. Tuula wansi okanye nti pain eno enjigiriza ki? Pain eno eranga ki? Pain eno kiki wawempa amaanyi? Pain eno wendaga obunafu wange? Pain eno waweŋŋamba nkwate? Pain eno waweŋŋamba ntereeze? So get the pain, add reflection and evaluation. Otunulira ebintu ebyo bibiri, pain plus reflection is equal to progress. Erinnya ly'Omukama lyebazibwe. Era awo tujja kuba bonge tusenvudde, awo tujja kuba bange tutambudde, awo tujja kuba abooluganda tusemberedde ekyo kye tuteekeddwa okubeera. Erinnya ly'Omukama lyebazibwe. So mu mbeera efaananako bweti, please make sure there is progress. Era nkwegayirira n'ensaba Katonda akuyambe, make that progress every day. Every day mu mbeera eno efaananako bweti, make that progress. Kwakati obudde obulina, you've got the time now. Sit down, make a progress. Ne bwebeera nga eri small, naye nkwegayira, let it be small and consistent. Just make every day to see that you are better than yesterday, just a little bit. Abange teweegaganula kwagala kulumba bintu binene byotasobola, naye olina gy'osobola okukyusaako olwaleero. There is some knowledge you can have. There is a skill you can add today. There is a tactic you can add today. There is a video you can see no improvement. There is something you can do a little bit better than yesterday, and it makes you better. So ngamanti kwata enkola eyo mu mbeera efaananako bweti. Let the pain you are facing add on reflection and evaluation. Then you are going to make a progress. Progress eyo ne bw'ebeera ntono, it is progress. Nature addingako progress eyo entono. Naluli, and you do it consistently. Zino ennaku ne bwe ziba zivuddewo, bino embeera ne bw'eba evuddewo, eyo principle yo gy'oyizeyo egamba nti every day I sit down, I get my pain, I reflect on it, I make a progress. Your principle you take wansi, genda nayo continuously. After 5 years, tugenda kulaba muntu mulala. After 6 years, tugenda kulaba muntu mulala, because you are using your pain to get lessons ezo zifuuka amadaala. So ekizibu ekigenda okujja kijja kusanga ng'olina principle emu, ekinaddako kijja kusanga ng'olina principle bbiri, ekinaddako kijja kusanga ng'olina principle ssatu. So the more principles you have, the greater the advantage to overcome the problem that the world is going to send to you. Erinnya ly'Omukama lyebazibwe. Problems are inevitable. Banaye buli muntu yenna akulaakulana, awangula alina gy'alaga. Ebizibu alina obbiraba, naye ebizibu is not an obstacle. Ebizibu ebyo bimushapeninga. Pain eyo bweba tekuse, pain nga tekuse, let it make you better. It makes you better. Erinnya ly'Omukama lyebazibwe. So kubeerawo kw'ebizibu si kyekikulu, naye engeri gye tubikoleza eki gye tubikwatamu. Nzikiriza nti mwe muli basoodya, era nga poliisi yaffe sijja kulema kugibajjukiza. We are soldiers of the Lord. Where we fight, we win. If we are captured, we escape. We survive and escape. And after we escape, we come and help others escape. Hallelujah. So, njagala okumaliriza nyansabe Saala gy'oli. Mukama Katonda tukwebaza kuba bwe tusaba owulira. N'olwaleero tusabira ekisibo kino.
tusabira ensi eno, tusabira abantu bano. Mukama, ensi yo, ebintu biri mu mikono gyo. Everything is moving according to plan. God, you are not surprised by anything. Therefore we come to you, the uttermost knowledge, gwe ensibuko y'okumanya kwonna. Mukama, ffe tuli mu nzikiza, naye n'enzikiza nayo yiyo gwe wagitonda, era gwe mu nzikiza olaba. Even in this time, Lord, you see, you know where we can pass safely and escape. Therefore tusaba Mukama enzikiza eyo eveewo, tusobole okubeera aware. Where can we pass safely? Where can we not pass? Tusaba Mukama amaaso gaffe gaveeko obutamanya bwonna bwonna obw'okukozesa ebintu bye tulina tufune Mukama bye twetaaga. So we are praying, Lord, help us. Leka tufune okumanya okukozesa bino bye tulina tusobole okutuuka ku ekyo Mukama kye watusuubiza. Mu linnya erya Yesu tusaba emirembe. Naawe awulidde nga weetaaga okulokoka, tukugamba please, the door is still open. You can acknowledge your sin and your failures. You can acknowledge your wrongness. Osobola okukkiriza n'ogamba nti Mukama watuwa amateeka 10 n'otugamba nti tetubbanga, tetwenda, tetulimbanga, naye gannemye. Era Mukama bw'oba ozuze kati okunsalira omusango, onsalira omusango nga omwonoonyi. Naye watugamba nti bwe tukkiriza omwana wa Yesu Kristo, Mukama, tunaafuna obulamu obujja era tunaaba abantu bapya. Naawe bw'obanga owulira olwaleero nga oli mwonoonyi eyeetaaga okusaasirwa, eyeetaaga okwenenya, bwenenye ojje eri Kristo, naye anaakwaniriza n'akufuula omuntu w'emirembe. Kale mugende mubiyitemu mirembe, mugende mubeere bantu babuvunaanyizibwa, mukozese okumanya okwo kwe mulina. Okumanya kwe mulina is enough. Kozesa okumanya okwo kw'olina obiyitemu. Kale sabe Katonda kuddamu okusisinkana when we are victorious in Jesus' name. God bless you. Bless your hands, bless your families, bless your children. Let God enable you to go through it victoriously. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Mukulu Semogere tweyanziza, kulu timu tweyanziza. God bless you very many.